الحمد لله الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وأنار قلوبنا بالإيمان وهدانا بالقرآن وجعل له على عباده حقوقا فيهما خيرهم وسعادتهم في الدار الآخرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي القيوم نزل على عبده آيات بينات فأخرجنا بها من الظلمات إلى النور من الضلالة إلى الهدى وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون banyina za balungi omusomo gwaffe ogugamba enkizo y'abakyala mu busiraamu enkizo y'abakyala mu busiraamu abakyala wallahi muli bankizo abakyala muli bankizo nnyo ku busiraamu muli bankizo nnyo ku busiraamu omukyala eyasookera ddala okukkiriza obusiraamu nga bwakajja yali ayitibwa Khadija nga bwakaka ku mubaka sallallahu alayhi wa sallam oyo nonno siyasooka kukkiriza mu bakyala bal yeyakkiriza mu bantu bonna bonna ng'oggyeko omubaka sallallahu alayhi wa sallam ye yasooka okukkiriza obusiraamu allahu akbar omubaka sallallahu alayhi wa sallam ali mu mpuku wahuwa yataabadu ng'asinza malayika ejja emugamba iqra soma ng'egamba ma ana biqari'in bane siina kyakukola ki siina kyakusoma nezimunyiga embirizi ze nezituuka okubeera nga ziyisiŋŋanya naye lwe yavaawo yadduka ew'omukyala we Khadija n'amugamba zammiruuni zammiruuni Khadija mbikkirira mbikkirira nabwe kityo fazamalatuhu Khadija Khadija naye n'amuwikkirira ow'ekitiibwa omubaka sallallahu alayhi wa sallam omunene amala omubikkirira era nga omukyala ow'obuvunaanyizibwa yagenda yeebuuzeeko ku mbeera etuuse ku mwami we era yagenda wassenga ibuni ammihi omwana wa taata w'omuto n'amubuuza ku mbeera eno naye omukyala oyo basirabidde bamutaba wa rakatun basirabidde n'abeera nga yasomako ku bitabo ebyasooka n'obubonero bwa nga mulimu obubonero obulambika nabbi ow'ekyeyasa ekyo era yamugamba direct nti oyo ye nabbi Muhammad sallallahu nabbi gwe twasomako mu bitabo ebyasooka nabwe kityo bwe yamala okuwuliriza ebigambo ebyo Khadija n'addayo n'akkiriza omubaka sallallahu alayhi wasallam n'amukkiririzaawo n'abeera nga ye awwal man aslama ye mukyala eyasooka okusiramuka mu bakyala ne mubakkiriza bonna abasajja n'abakazi omukyala abakyala tuli bankizo tukkirize ekyo kyankizo kubanga tekigenda kuvaawo nti yasooka okusiramuka yali mukyala yasooka okukkiriza obusiraamu abooluganda waliwo ekibuga waliwo ekiki ekibuga ekibuga ekyo bakiyita Makka kyekibuga ekyazaalibwamu omubaka sallallahu alayhi wa sallam bwe kiba nga kyazaalibwamu omubaka kya bbeeyi kyankizo kakati
founder wacho eyasoko kisulamu mukyala bamwita Hajara. Omukyala oyo mukyala wa nabbi ayitibwa Ibrahimu. Ibrahimu atuka ekiseera nga aline mukyala wayitibwa Saala, tebalaba ku mwana. Bali batambula, waliwo kabaka nga ye buli mukyala ayitawo ayina okuba naye. Kyava agamba nti Ibrahimu nga tamba ne mukyala we, abambowambowa ba kabaka bamusanga bagamba nti ono mutuwe, kabaka amwagala. Kyabagamba munaye ono muganda wange. Abamu bagamba nti yali alimba naye kyeyali ategeeza nti ono muganda wange mbusiraamu, nga nange wendaba nti mwenna basisita abali muno muli baganda bange. Ne bagamba ono gwe tusinga okwagala ne bamutwala, mbiyita mu bufunze. Kyova olaba sibisoma nga mbivuunula mu Luwarabu kubanga akadde. Bamala omutwala n'abeera nga abeera ne kabaka. Naye omukyala oyo Saala, kabaka yeewuunya nnyo ebyali ku mukyala oyo era teyamukwata nako. Bal kabaka kye yakola yamuwa buwi muwala, n'amugamba omuwala ono gwe nkuwadde omulaba akukuume abeere omuweereza wo. Yamuwa omuwala gwe njagadde twogereko ayitibwa Hajara. Hajara oyo n'abeera nga ye muweereza we. Naye wayita akaseera ng'omukyala tazaala ono, akuliridde tazaala, kyava asaba bba afumbirwe omuwala ono omukozi Hajara. N'amufumbirwa, naye yali akamala omufumbirwa n'azaalirawo omwana ayitibwa Isimaila. Nga mumanyi abasajja, omukwano gwadduka supiidi ne guva ku ono omukyala omukulu ayitibwa Saala ne gudda ku maama bebi, buli ssaawa ng'aliko maama Isimaila, maama Isimaila. Obuggya bwa butonde buli mukyala aba nabwo, ne Saala yabufuna. N'agamba nti oyo mujje wano omutwale, sijja kuwangana naye. Ibrahimu teyakola bubi, n'akwata omukyala n'amutwala eyo mu ddungu ewataali kintu kyonna yadde akayumba. Omukyala ng'ayina omwana muto Isimaila, tunuulira omukyala oyo ayina omwana muto ayitibwa Isimaila. Baalina entwala tugambe baalina ebyokulya bye baali bagenze nabyo. Ebyo bye baalina, entanda yaabwe, tugite entanda, etuuka ekiseera eggwaawo. Omukyala mu kubonaabona okungi atuuka ekiseera alumye ennyonta, ng'ate ennyonta eno k'emulumye n'amabeere tajja kusobola kugafuna. Kati waliwo olusozi lwali tutya Sofa, ono lwa luyita Maruwa, nadduka emisinde Sofa ng'asuubira nti oba waliyo abantu abanaava emabega w'olusozi nga bayina ku mazzi. Agenda okutuuka eyo nga wallahi tewali. Nagamba kati kemmaze akaseera akali ene Swaffa, kati eri Emaruwa wateekwa kubanga waliwo caravans eziyitayo, bayinza okumpa ku mazzi. N'abeera awo ng'adduka Swaffa ne Maruwa, Swaffa ne Maruwa. Yaba agenda e Makka, olugendo olwo baludduka. Founder ye founder mukyala, nakati bakyadduka Swaffa ne Maruwa. Omwana ali wansi akaaba, omwana yenna kasita abanga talina maama, buzibu bwa buzze. Asiita ebigere, bwe yasiita ennyo bw'atyo ebigere ng'akaaba amaziga, we yasiita ne wavaawo amazzi. Omukyala akka alaba omwana we akaaba, waali waliwo akadiba k'amazzi, omwana asiita. N'agamba zamzamzamzam, kuŋŋaana kuŋŋaana, amazzi ne gakuŋŋaana. Era ne kivaawo nga omukyala oyo karavanisi zonna buli yajjanga talina mazzi yayitirangaawo. Nga ate olina okulekawo ku byokulya, olekawo ebyokulya ne bakuwa ku mazzi. Ekifo ekyo ne kikulaakulana paka nakati abagenda e Makka, munjulira kizibu nnyo omuntu okugenda e Makka n'atakomawo na mazzi. Oluzzi olwo terukaliranga agazamuzamu.
founder yali mukyala. Founder yali mukyala. Njababu zamanya gabwe bamuita Hajara. Awonno tuvuddewo. Abooluganda omukyala eyakuuma eyakuuma nabbi wa Allah ayitibwa Musa alayhi salam wakati w'okubeera nga abaana baali battibwa kubanga Musa afune Firawo afune ekirooto ekirooto kye yafuna ne kivuunulwa abalogo abalaguzi kyagadde kuddayo eyo kirooto kiki yaloota ne bwe kyavuunulwa bagamba nti ne balaga nti waliwo omwana agenda okola ki okumujja ku bukulembeze n'alaga ekiragiro nti buli mwana mulenzi yenna azaalibwa atibwe omwaka guno tubeere nga tutta tulekemu ogumu omwaka ogumu gwe batatta gwazaalibwa omwana ayitibwa Harun omwaka gwe baali batta gwennyini nnyini Musa bwe yazaalibwa omukyala yazaala Musa n'atya mukyala n'ati ayi manya abakyala kubaana mukutyo kwamaanyi ennyo Allah n'amugumya n'amulambikira nti aa munebeera mugumu beera mugumu nnyo omwana oyo tugenda kubeera nga tukola tutya tujja kubeera nga omwana oyo tumukukuumira mbawo obujulizi biidhinillah obujulizi ku omwana oyo Ojabu shanga, subhanallah kanda be. Ojabu shanga. Kali ngeri yobudde katutambule. Kati Allah amusubiza okubeera nti amwana oyo agenda mukola ki? Ajja kumumukuumira. Era n'amuwa amagezi gakubeera nti amuteeka ku kiki? Amuteeka ku kyombo. Tumukimanyi ne babumbayo ngeri ka boxi n'akiteeka ku mazzi. Era bwe kisaayaaya ne kigenda bwe kiti ku mazzi kyawagama mu muti bwe kyawagamira bwe waali ekisaakaate kya Firawo bano baali bazze kunaaba abakozi b'omu lubiri ne balaba ekiki ne balaba ekigundi ekibokisi ne bakitwala ewa mukama waabwe ewaka bakitwala ewa Asiya bamala okutuuka ewa Asiya era bannatalekhi abakenkufu mu byafaayo balaga nti ekigambo Musa mu mwana wattu kitegeeza muti muti olulimi olwo mu kitegeeza mazzi omu kitegeeza muki mazzi ate sa kitegeeza muti kati baba bamuyita Musa tulifenna olulimi baluyita lwekibutiya abakibuti lulimi lwabwe baga bwe batyo boogera kakati mwana wattu ne babeeranga ekyenyi bwe yamutuulwako obutunuzi bwatyo omukyala wallahi nabeeranga afuna akamwenyu mwenyu omukyalo oyo bamuyita Asiya omukyalo oyo yakuuma Musa bamuyita Asiya nabeeranga azannya naye natandika okuzannya naye nolunaku lumu yali azannya naye naye yayagala nnyo azannye n'omwana ono azannye naani ne Firawo naku lumu ne kamusika ekirevu sagadde kubeera nga ntunulayo njagadde kubeera nga ntunulira ku Asiya Allah yamwogerako mu Qur'an. Allah yamwogerako mu Qur'an asiyoyo. Naye akaana kama lokusika Musa emugundi ekirevu kana kato. Nabiranga anyiga. Gamba kana kana ko kandibanga kanoke nyinyi akagenda okundi awo ke bayogedde. Nabwe kityo. Sigenda kasobola. Naye omukyalo oyo olw'okuba nti yalinga Allah subhanahu wa ta'ala yamusaba edduwa nga tannajja jjukira okujja okufumbirwa omusajja ono Firawo yali yakakibwa bazadde be baamukaka
nti oyina okumufumbirwa kama mbaya ni mbaya, oyina okufumbirwa omwami oyo, naye nga talina kyakkola n'amufumbirwa, amufumbirwa nga talina kyakkola ki kyakkola. Mara okufumbirwa omwami oyo n'agamba naye ngenda mufumbirwa, naye bino bino byo alina obituukiriza, musaba anzikirize nsabye Allah nga bwenkola ki nga bwenjagala, tekaba akakulizo. Musabye bazadde munkase, naye anzikirize nsabe Allah nga bwenjagala. Nabo olowooza baali bubi, gamba Firauna ye nga oli omukazi yali anyirira Asiya. Allahu akbar, yagamba ugambya tewali buzibu oba kusaba, nze saagala kumanya, nze njagala mukyala. Naye bwe yatuuka ewaka n'awandiika bannaye, musabe Allah bakyala mmwe. Okusaba Allah, wallahi Allah akumalira ku nsonga zonna. Yatuuka Allah subhanahu wa ta'ala afunyumiza omukyala oyo mu Qur'an sura Tahrim, gamba wadharaba Allahu mathala liladhina amanu, Allah yakubira ekifaananyi abakkiriza, mura'ata Fir'aun, mukyala wa Farao oyo Asiya. Idh qalat, mu kiseera kye yagambiramu, rabbi benili, ay Allah nzimbi, rabbi benili indaka, ay Allah omulezi wange, indaka baitan fil janna, nzimbira nyumba benili, nzimbira nyumba mujjana, ay Allah nkusaba onzimbire nyumba mujjana, njagala nyumba mujjana. Amakulu mpaayo akafo mujjana. Sawa zina abantu banoonya, batunuulidde dduniya, wallahi ng'ayina wano kifo kiri nekiri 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 nekiri, aguze poloti azimazeewo, aguze kumpi ekibuga kyonna akiguze poloti, naye nga mujjana olinayo ka poloti muganda wange, ng'ejjana erimu esinga edduniya, amagulu musanvu n'ensi musanvu, ensi musanvu egisinga. Allah yatugamba obugazi bwayo bwenkanankana edduniya n'ensi musanvu. Kakati oyinza otya okuba nga tolinayo poloti? Asija yabirabuukirira n'agamba, ayi Allah nkusaba ompe nyumba mujjana, mpaayo akafo mujjana. Onooba okampadde, wanajjini ano wenjagala, wanajjini min Firauni, ontaase Farao oyo wa amalihi n'ebikolwa bye, wanajjini min alqaumi adh-dhalimin, ontaase n'ebikolwa by'abantu abononefu. Farao buli we yatuuka ku Asiya, wallahi teyegatta naye mu nsonga za bufumbo, era kiyazaala. Yamutuukangako obutuusi bw'ati n'amulaba nga mukyala munyirivu, n'akyusa n'agenda kweddu weno. Farao teyegatta na Asiya, yamulabangako bulabi n'amukuba n'agenda, kubanga yali yasaba Allah, wanajjini min Firauna wa amalihi, ebikolwa bye bintaase. Ng'ate tewali mukyala gw'ayagala nga Asiya. Naye okumanya omusajja oyo mukafiri, yamala n'amuvaamu mukwano gwafa, yali mukafiri nnyo Firao, tewali agenda kumwenkana. Nenge kyagutta just kusinza Allah, nga omukyala oyo ye buzibu. N'alyoka atuma abageregere be, abambo baawo be, bajje bamutte, ne bakwata ensingo ne bagiteeka ku jjinja eriwagavu obulungi, naye teyateekayo jjinja, lijje limusaleko ensingo. Kigambibwa nti lyajja okumusalako ensingo, amaaso yaye gakuba bw'ati ku jjinja erigenda omusala ensingo, ne gayingira direct mu jjana. Oyo ye Asiya, mukyala wa nkizo mu umme eno. Abooluganda, abakyala muli ba nkizo, abakyala muli babbeeyi. Okumanya muli babbeeyi, nze waliwo ekisinga okunneewuunyisa. Omukyala omuntu eyasooka okufiirira obusiraamu buno ne yeewaayo yali mukyala eyasooka okwewaayo, nga bamugawaaye oyina okuva ku busiraamu, nze sigenda kuva ku busiraamu nkakasa nti Allah ali omu. Sawa zino omuntu bamugamba nti bamukangamu bukanzi va ku busiraamu, abantu batunze obusiraamu bakafiri, bajja ne basaala balina ebirevu balina empa, naye nga bazze kubega, naye nga begerera just bumiliyoni nga bubu, azze kubega basiraamu wallahi. Naye omukyala teyawaayo busiraamu bwe,
ne batuuka okubeera nga bamusalamu nga basitandikira na wakati mu private parts ze ne bamusalamu wakati omukyalo oyo ye hero asooka mu bantu bonna abalala ne baddako ekyo nno rikodi etagenda kuvaawo hero omukyalo oyo nali badde mbabuuza erinnya lye naye nja babuuza nga mmaze bamuyita Sumayya ne bamukwata wakati ne bamubwereerebwe ne bamuyisaamu paka naye ng'afiirira busiraamu kalimatu shahada ye mukyala abooluganda abakyala muli bankizo abakyala muli bankizo nnyo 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 muntonda Allah subhanahu wa ta'ala zaatondamu ebitonde bye abantu mwana wattu mulimu olutonda lw'okubeera nti omuntu amutonda nga tayina maama tayina taata oyo Adamu tayinako kikazi yadde kisajja n'olutonda olw'okubiri Allah kukubeera nti atonda omuntu ng'amuggya mu muki mu mukyala ye Maryam. Maryam yazaala omwana ayitibwa Isa. Maryam Allah yamuwe sura namba tuli ku nkizo z'abakyala. Mukyala muli bankizo lwakuba mwenyuma essuula namba ng'eyogera ku Maryam ng'erinnya lyayo baliyita Maryam teyogera ku Maryam bal suula namba baagikazaako Maryam baagituuma Maryam. Waliwo suula bagita Ali Imran eyogera ku famire ya Maryam eyogera ku Imran yali taata waani wa Maryam. Hanna mwali yali mama wa Maryam. Maryam yenyini mwali neyani ne Isa famire eyo Ali Imran abantu b'ennyumba ya Imran muli Maryam. Maryam ono yali mukyala musiraamu okumanya yali musiraamu Allah tumunyumizaako nagamba wadhkur fi kitabi Maryam mujukire mu byafaayo bya Maryam idh ntabidhat min ahliha yasengukako abantu be nga bayitiridde obwenenefu n'agenda eyo makana sharqiya n'agenda eyo mu eastwards watakhadhat min dunihim hijaba natekawo egundi natekawo sitira kiwanu wenkoma nga tayagala bantu bakole ki bamusisinkane. Fa arsalna ruhana zumusindikira moyo mutukufu Jibril fatamathala laha basharan sawiya nga afana n'omusajja atukiridde anyirira. Ne Maryam bwe yaraba ku musajja ono teyakolanga gw'okola sigamba gwali mu gurupu eno wabula abakyala abalala bw'otunuulira omusajja omulungi akukuba n'owulyanga wenna oweddemu. Naye ye Maryam yatya n'asabirawo Allah okubeera nga amukingiriza obubi obuli mulimu yagamba atya qul inni a'udhu birrahmani mink nekingiriza obubi obukulimu omusajja nga badde wakamufumbirwa nkukubiriza nga tonnaba kubeera nti obugumirira kubeera nti omuwa amalimiro gonna gonna sokobeere ng'omugamba ayi Allah nkusaba ontaasa obubi obulimu ono ompe obulungi obumulimu. Kati ono teyaggwaamu yagamba yawulira nga atidde n'agamba nekingiriza obubi obukulimu inkunta taqiya fuba olimu okutya Allah. Ne bambi qala innama ana rusulu nze ni malayika ndi mubaka era ekindeese ndi mubaka okuva eri rabbik eri omulezi wo ekindeese li ahabba laka ghulaman zaqiya nze kusanyusa na mwana ogenda kuzaala. Maryam amugamba qalat anna yakunu li ghulam nze nyinza ntya okuba n'omwana walam yamsasini sibanga kona musajja yali ankutteko wala yali yekumi si wali musajja yali akutteko nga yekumira mu bantu aboononefu yetuka okulaba nga boononefu nnyo naye yasenguka n'agamba awo nvuddewo mukyala gwali eyo wali ovuddeko mu kifo nga mutuufu ekifo ekyo ky'ovaamu olaba abantu boononefu nnyo bayitiriza nnyo obwononefu n'okyusaamu n'ogamba kanzireko wali
kati ono yeye vao urubono ni fubwa bantu abo nadako iragamba walam ya msasi ni basharun siwali musajja yali akutteko walam akubagiya nze siri na malaya namgamba mno yicho Allah yachogedde ekyo Allah yakoze eki yachogedde era mumbere eyo nebyala byinji nabiranga azaala omwana naye wenjagala Maryam mukuzaala omwana yaddayo n'omwana ono naye omwana ono mukuddayo naye yali yeeyamye eri Allah nti agenda kusiiba aleme kwogera muna muntu yenna tulifena aleme kwogera na muntu yenna era watuuka gyali eri abantu bali bamwewuunya nnyo nga bamulama n'omwana gamba ya ukhta Harun huwa yigwe muwala wa Harun ma kana abuuka muraa sawin ekyo nno kirimu amakulu taata wo tetumumanyiiko mbeera yabuki mbeera yonna yonna yabwononefu taata wo noonya omusajja wallahi gugenda okuzaalamu abaana nga tagenda kuvumaganya baana bo kategerekesa akantu ako nga tebagenda abantu bagenda kutunuulira baana bo bagambe nti byakuba tebyewuunyisa naye taata we yali wano nga mutamiivu nonya omusajja nga wallahi yoyo katyo kyavaga ma kaana abo muraasawu taata tetumumanyiiko mbeera yabwononefu abakuba nga taata we wa Maryam mwononefu yandibadde amuvumaganya taata wa Maryam yaani ye Imran Imran tetumumanyiiko mbeera yaki ate ne maama tebaamulekayo nawe mukazi gwo erongoose osobola okubeera tugenda kuvumaganya baana bo wama kanat ummuki bagiya maama wo tetumumanyiko bwa malaaya mukyala nga ashirise fa asharat ilaihi ye yasonga busonzi mwana omwana omuto qalu kaifa nukallimu ma kana fi mahadi sabiya gwe tusobola okutya kugera nekyani nekyekirimu kikyali mu kibaya kane kabagamba qala inni abdullah nze ni muddu wa Allah atani alkitaba ampadde ekitabo wajaalani nabiya nfudde nabbi wajaalani mubaraka nfudde wa mukisa aina makuntu wonna we nabandaze awsani bisolati wazakati madumtu haya padde sola namidde okusaddaaka ebbanga namala nga ndi mulamu wabarra biwalirati lalla ngambye ngondere muzadde wange onoomu Maryam gye bayita Virgin Mary oyo no nabyogera bamuyita Isa era Allah walam yajalni jabbaran shaqiya tanfuddemu enkuluntaze wasalamun alayya mirembe gibeere gyendi yawma lutu naku lwenzaliddwa wayauma amuutu nolunaku lwenaafa wayauma ubiathu hajja ano waliwo ekinyusi wayauma ubiathu hajja nolunaku lwengenda okuzuukira nga ndi mulamu Isa gyali mulamu Allah kyeyava agamba dhalika Isa ben Maryam oyo ye Isa gwe tubadde tuwogerako amuzaala Isa saawa zino bamwita Isa akuba amanya agaganda waza Isa Yesu oyo gwe mulaba saawa zino ali ku mimwa gy'abantu abayitibwa abakatuliki bamujja ne mu position y'okubeera nti Katonda mwana wa Katonda bamujja ku position y'obwannabbi ne bamuteeka ku bw'omwana wa Katonda awo ne bagamba naye ayinza okubata gwanawo ne bamufuula Katonda nti ye Katonda kati babeerawo nga babuzaabuzibwa nti ayinza okuba ye Katonda kati ono omukyala gwe twogerako Maria bamusaba naye bamusaba era bavuga Maria omutuukirivu nnyina wa Katonda tusabire fa abononefu kakano ke kaseera ak'okufa akafaamiina mirembe Maria ojjudde enneema oli wa mukisa mbakazi bonna ne Yesu omwana w'endaayooyo naye wa mukisa abooluganda oyo ye Maria Maryam wa nkizo wa bei abakyala muli ba nkizo mukirize abakyala muli bankizo bwe ndandika kubeera nga ngenda nokolayo abakyala abenkizo wallahi nyinza okusula kubanga Aisha radhiyallahu anha sina mwogerako oyo aliko bingi sinayogerako Fatima oyo naji aliyawo abaana bonna bonna nabbi be yazaala Qasim Abdallah, Ibrahim, Ummu Kurthum, Ruqayya, Zainab, ne Fatima,
bonna bonna nabi yabazika bonna abana be yabazika omanyi Allah yamugezesa okujjako omwana omu Fatima yazika kutata we oyalike ejamagero ebigambo bingi ebyafayo bingi ebimuliko Fatima kale utuba tutandise kwogera ku bakyala atuyinza okusulawo naye nga kyemba mumanyi abakyala muli bankizo temwenyooma abakyala muli bankizo muli bankizo nnyo nnyo nnyini ddala kasembyeyo kano abakyala mutuzaalira abaana abakyala mutuzaalira abaana mubaloba tuzaalira mugwanidde okubeera nga mwana wattu mubakuza mu nkuza ey'obuvunaanyizibwa ate ngeya mugezaako ne mukikola nze ndi musomesa ndi musomesa naye abakyala bendaba ku masomero ne weebuuza nti abasajja baliwa ne musigala ng'abakyala muli bankizo wabarakallahu fiikum assalaamu alaikum warahmatullah bannaaye mumpe bye muyizeemu mu musomo gwaffe guno ate era balina kukadde mugezeeko okusamalayizinga bwe musamalayizinga ne bannammwe abatasobodde bayongera okubeera nga bafunamu waliwo munnange yafuna mu bigambo bya Hajjati Fatuma byasamalayizinga kirasi muntresi waffe yabifunamu nnyo n'okusinga obaolyawo nze bye nnasomesa sijja mwogera linnya yabifunamu nnyo kubanga biri samarayizidi bitegeerekeka tebiri mu nnyo kunnyonnyola kw'amaanyi na bwe kityo oba osamalayizinze oba oyambyeko ne banna okubeera nti bategeera ate n'ekirala eddiini y'obusiraamu mwana wattu khairukum asinga obulungi muffe man taallama al qur'ana yeyo yeeyigiriza quran waallamahu n'agiyigiriza n'abaki n'abalala amakulu ebintu bisatu al ilm tulina okufuna okumanya wala amalu bihi okukolerako wa da'atu ilaihi n'okubeera nga tukutambuza wa sabur n'okubeera abagumiikiriza kubambeera mugumiikiriza waayo akaddeko ogumiikiriza owulirize ate oweere ngo osindika ekyo ky'omaze okubeera nga osamalayizinze biiznillahi jalla waala abakyala muli bankizo nnyo nnyini ddala assalamu alaikum.